Ah, wankoba oti wakala amaani gali kuwaamu. Amaani gawaamu. Ndeese soda obucupa 12. Oh, mwebalira ila kukola buyambi. Obucupa ikumi nenda onwenga ku mpola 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 mpola. Eh? Eh, mwebalira. Onwenga ku mpola mpola buli wamu nga ndeeta bunde. Owulire? Mwebalira ila. Obuwamu nga nkola ki? Koleeta bunde. Kodi kodi abene nabatali nkobera. Ah. Sooka onweko ah. Soda oba odwire okumunwamu ono ono katono munda musobole okusaatuka kale bakaati omuvuka yise muzeeyi mwaka okwo nenda omwoyo ise kunte eri oko oh. Ah, muzeeyi no akasoda. Ay, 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 ay. Why, why, media? Ay, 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 ay. Why, why, media? Your best YouTube channel. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Why, why, media? Ay, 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 ay. Why, why, media? Ay, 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 ay. Why, why, media? Your best YouTube channel. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Why, why, Ali kwa YY Media kyabe ekyokola okuba nga otugoberera kitizaamu amaanyi era tusaba abayaka abakali kusubscribinga to go ahead and subscribe, like and share our videos. Ninze Yazidi olisigira bambi owaife busedde mu bikado buli we mumbona na microphone otegeera nga nina emboozi gye mbaleeteire. Ndudukira wiiki ndala einuma eyo najjaku mu bitundu eby'emayuge nebeita Mbogwe. Twanonyaku ku muzeeyi Mutwalubi Wagwena ow'emyaka 102, ali waka yenka nga adooba. Nabaleetera emboozi ey'omuzeeyi ono nga abantu be bonabona bamufaako. Omukazi yafa, yazaala omwana muwala yena yafa, ab'enganda abasinga bona baafa, era nga ono munumba asulamu yenka. Ekyembi kiri nti muzeeyi Wagwaina Mutwalubi azza muntu yayena amweruukira na kamere, era ebiseera bisinga asula nga taliire. Eriyo abakyala babiri ku kyalo eno nabamuyambayambako n'emmere oluusi lwe bafunye embeera ey'ekyalo giidi awandi bafuna awandi tibafuna bamuwaku kwa kamere, wabula nga ebiseera ebisinga oluusi mbwasuulira bwereere. So oluvannyuma lw'okulaga emboozi ye bambi twize wano oluvannyuma lw'okufunaku obuyambi obw'emmere eriyo omukyala okuva mu nsi dakuliya yampaireko ku esente yakati yaziri gyogwirako ku muzeeyi omutyere n'akawunga bamufumbira abamulabirira bambi alyekuku beeto namuleka yalambuka ndala. Era n'ensonga bambi etuleese wabula tutuukire nga muzeeyi embeera obwire tiyabeire nungi. Yalumbibwa ensanafu, alumbibwa ensanafu era obwire bwabona ensanafu dimulumye ng'ezirayamba era abawine kuncho kuncho nabategenga muzeeyi ensanafu damulumye baleeta ivu bamansira kyene sobola okulaga abantu bange ivu aye era nga ensanafu olibona nga diri kujanga diwaawo mpolampola dikaaliwo okuku wabula lina ivu diri kujanga didibinga didibinga aye nga tukitegereku nti ensanafu muzeeyi damulumye nga azirayamba. Katonda mulungi nti tidamwise. So tuli wano tuwe muzeeyi ebintu bino tubone embeera wenaaba, wabula nga obuyambi bukaali butono. Muzeeyi ebyokusula kwazira azira mupaliso, azira blanket, wano wasula nzikiiza, azira kitala kyakyona waire nti kyamasanaze, asula munumba yenka batya okumufiirako atadde oba nti kasobola okumwokya. So embeera yaaba etyo lichain natujje tuwaye ku ni muzeeyi dire enkembo nediri kukola wansi wansi ndikuwira. Oh, Katonda wange. So ono ni muzeeyi ai mama ha mami sendera mokodi mpola mpola kasibe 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 dakika natuvu. Kale Tutuse wano wa muzeeyi nga wenkoye nti embeera tinungi. Tumwagene wano aye mwagene nga wano wawona wali ayonoinewo ali mu kyaba kyamaine kyova obona mulundi guno nsobola obutasobola kutyamawo kuba nkatambula mu bantu ab'endawulo nga nkola emirimu gino. So ndi kujja kukola interview eno nga nfukamiire kuba wano ku kisampa muzeeyi kyasulaku ate akyonoineku. Muzeeyi ebikuluma binuma. Binuma. Kasuka tukuleka wano embeera yali etya okatwidukira ninze neiddaku ku wano. Ntegera bulungi. Otegera bulungi. Mbwa ine ensanafu. Ensanafu katono dikwite. Ensanafu dhanuma inho. Bw'onkuba enduulu nge togulira naku aidha. Era ensanafu ezo dhankolaku inho. Enkyo baabona n'okundetera obuyambi okuntolaku. Abaida ano kunkyo nabakuletera n'abaida ano baida baleeta eivu batandika okumansira mansirawo. Buti eivu likola ki ku nsanafu? Dhigoba bugoba aye tidhiita. Womansira ensanafu wediri kutambulira ensanafu dhirumuka wotaawo ivu? Tinataawo ivu me mpegano nkulindiku. So embeera ebeera etya ey'obulwaire? Embeera okuwaamu amaani nawaamu maani. Era nzira kindi kyenkoba nti gano ghanuma aye kuwaamu maani kyonka. Olumbe nga lukwesibyeku? Luneesibyeku inho okubulamu maani. Okwogera njogera bulungi gendya ndya bulungi aye okubula byokozesa n'okubulamu amaani byandetera ebirowoozo ebikalangufu einho. Waawo nkuwagene ghano mbwene ghano obumwogo kuba nani akuletera akamwogo kobere kuno n'amadaala nani alese? Andeteire. Nina bwetamuko. Wow. So ndagene wano esiringi ekikumi kyo kino kigwirewo kino oba bibiri banabaidde okuba nabakuwa akasente. So oluvannyuma olwa wanaida nitwogeraku niiwe ninkoba banange nti muzeeyi ali bubi ali kulambuka ndala bampayo bampeereyoku akasente nagwiramu akamere. Bebale. Bebale kunkolera buyambi. Era nga ndese akamere kano nkakuwe ndidika ida kuyambaku. Mami jo ndetere emmere eyo, leeta n'emmere eyo mpola mpola. Wow. Muzeeyi. Wangi. Olumbe lukulemeireku? Olumbe lunemeireku. So, naddala ki pulesa? Pulesa. Ntekoba nti gano ganuma aye. Sooka bando. Tagano. Owulira bwire mubiri gwona gwona? Mubiri gwona gwona mugonvu. Mwebale mwebale. Mwebale eno mwebale. Kale eriyo omukyala tomwidi abakunsida akuliya. Yabona embozi yo ng'oli kulira. Omukyala oyo aba mu Amerika yampeera akasente yakati twalirako ku muzeeyi ma tunamulingira bulingire afu endala. So mami sooka ompeeko ku omutyere bankubira gano oti oyenda kukulyaku ku obulungi. So nze naleese ku omutyere kiro 10 diidino. Mami Yebale eno yebale. Nze yabona emmere ino subhana Allah. Tonda. Yebale eno yebale mwebale eno. Mami tola kuwaya yange eno. Ebintu bya muzeeyi wano byakavuyo tuli mu numba tuli kyaye. Twida kumala kuisha Allah. Olibona omutyere guno? Mwebale eno mwebale. Bebale eno mwebale kukola buyambi. Mpaka wunga. Akatyere kange Lekola. Era nafunyeyo ku akasente, nguzeeyo ku n'akawunga. Ekiro 10. Yebale yebale. Namba ndala nze Ndetera muntu kirungi kyendi owange wemba ndi kukuyamba za wena kyenkola kyenkuleetera owulire. Mwebale ino, mwebalire era kuba na mwoyo ogwo. Kale ku kasente kenfunye nkugulireyo okwo ekiro ya sukaali. Oh, mwebale, mwebalire era. Kali kategere ng'atuuse owa mwenewo. Kasukaali kaakano likabona. Nkabaine mwebalire era kuba na mwoyo ogwo. Ogutaganibwa. Akaseera kenafunye bankobera ati olw'okulya ku kanyama nkugulireyo ku kakiro ak'enyama. Mwebalire era, mwebalire era. Mwebale ino, Kanyama mwebalire. kaakano. Ojja kulya ndo kyenfumbe. Ndi Akanyama akafumbe. okabwaine. Nkabwaine mwebale. Kaida kutambuzaku mpola mpola. Nkugulireyo okwo oyo nona ino. Tebubona ndisayo nonemererwa okutyama kuba nti wano wansi wali onoine wona wona nisaba kuyamba bana ekizibu ky'okukwoleza. So nguzeyo ku omuti gwa sabuuni bakunaze kubikunta ebyo okubinaazanaazaku enengere litakuingiramu. Bebale, bebalire So nguleyo era. ku muti gwa sabuuni guno. Mwebale ino, mwebalire era. Wow. Wankoba oti wakala amaani gali kuwaamu. Maani gawaamu. Ndeese soda obucupa 12. Oh, mwebalire era kukola buyambi. Obucupa ikumi nenda onwenga ku mpola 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 mpola. Mwebalire. Onwenga ku mpola mpola buli wamu nga ndeeta bundi. Owulire? Mwebalire era. Obuwamu nga nkola ki? Koleeta bundi. Kodi abene nabatali nkobera. Sooka onweko soda oba odwire okumunwamu ono katono munda musobole okusaatuka kale bakaati omuvuka ayise muzeeyi. Mwaku okwo nenda omwoyo ise ku nte eri okwo. Oh. Muzeeyi no akasoda. N'omuleesi nange iwe. Muzeeyi busobola okumuwomera yakwima ku nze nina okuwa. Muzeeyi kasoda akujja kunwanga ku mpola mpola. Onkolera n'oti ozza mu maanyi. Ndikwenda kyova nandese obusoda obw'ikumi na bubiri nvwagaba kwa kandi ojja kunwanga ku mpola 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 mpola. Kale mwebale ino. Nwanga kwetuwa ya mpola mpola. Obeera omaze ebbanga ki nga tonwa ku soda? Ntwalira kama myezi. Kawoma. Oba nguze kika kibi. Abe. Ndiseyo nje ndeeta owundi. Mbe. Walinga n'amaanyi n'akasente wanwanga soda kika ki? Nga titira era ali ku munwa. Nga titira ku munwa. Ekika atakuleetera buzibu. Olubuto tilwekange. Kale ntakuwe ne bakuba ati omuvuka yaweerera omuzeeyi soda, muzeeyi asuze nga munda muli kumwenyola. Mbe. Nibandogeza ku bigambo ku kyalo. Mwizayo twayitamu ebidomola eby'amaadi. Buti obeera omaze ebbanga ki nga tolya kanyama? Kuva Desemba. Kuva Desemba? Muzeeyi oba waweesa amairu? Anti kubula ky'onaagula memale. Aye aliwo lw'otyama wena wawulira ng'oli kwenda kulya akanyama. Oba oziramu onaakola ki? Omala gasirika busirike. Buli kano ketukuleetera ojja kulya nfumbe oba ojja kulya ndokye? Kalunge. Kalunge. Muzeeyi, muzeeyi. Kale sooka weebaze omumami ali mu nsi eyo eda Amerika eyatuweera obuyambi buno. Sooka omwebaze ye naawulire. Yeebale nnyo, mwebalire era. Era Katonda abongereko emikisa. Amiina. Kuba byonna byonna Katonda n'abikola ki? N'abireeta. Eh, eriyo obuyambi obundi bwewandyetaaze oti banange muli kugola aye kino mundowoozeeku kino kitukobere. Ekyokwebwika nekikulu. Ebyokwebwika. Eno emmere yetukuleeteire ejja kukutambuzaaku etya okukuyambayambaku? Bananfumbirangaku mpola mpola. Ti kufumba lwaleero oti embaga. Osooka naki? Osooka oli kuja abaka basooka bafumbe mutyere bajja kusooka kufumba kawunga? Sooka kawunga. Lwaki osooka kawunga? Oh, nti n'emmere enangu. Ate omusana, omusana tibalya mutyere eno mu kyalo? Eyo mmere balya. Kale. So, buti amaani oli kuwira mulenga amaani gali kwirera muku. Ekikala n'okulya kuno kwona kuleetera omuntu okunafuirera omu mubiri oti. Okulya n'amaani. Okay. Kale, omulungi ali kwa Media. Olwo n'olugendo lwaife wa muzeeyi. Twafunyeku ku buno obuyambi bwo omukere bwe yatuwaire kuku. Wena osobola okutwegaita kuku. Woga ku muzeeyi ku buyambi. Azira byakusulaku, azira mupaliso, azira blanket, engoye azira, wano waka munzikiiza, abaawo yenka ayenzikiiza, tosobola kuta munumba tadooba ku bintu bino, ku bigoye bino biya. So osobola okutuyambaku ku n'ekitaala kya sola oba ka sola pano kona kona twamuteeraku ku wano. Tomana oba oli awo wava munzikiza kisobola okuyambaku okugobagobaku ku ebintu ebindi bambi ebimusumbuwa wano naddala obwire. Nga nakobe nti ensanafu damulumbye, damuluma engezi ayamba. Abakaire kunkyo n'abadibwaine ng'ali kuba enduulu engezi awulira, baida baataawo ivu ensanafu dhiro dhiri kugolola. So Katonda yayambye nti muzeeyi ensanafu tidamukosisa. Omukaire so okweide twogere mu nze ngolole. Oh Katonda wange. Ida waluyi wano. Amene guni wano. Kauma Mwaiduma. Kauma Mwaiduma. Buno n'obuyambi bwe tufunye kuko bwa muzeeyi. Kansuubire nti busobola okumuyambayamba kuko. Weeyanziza mwebale kupakasa. Olowooza akawunga kano kali kujja kumutambuza mu katya? Kawunga. Kawunga muzeeyi oyo endya ye tiyamaani ino. Nga kawunga bwe kaliku nti kaliku n'emmere eyindi. Ayinza okumala omwezi omulamba ng'ali kulyaku mpola mpola. Ate webereyo oli kujja kumufumbira nku kuba eriyo obuyambi abantu ababe nga bali kutya okumpa obuyambi nga bakati muzeeyi ezira mufumbira. Aka nti eriyo abakyala babiri abamuyambayamba kuku. Tukakase nti emmere eno okujja kugigema bulungi era mujja kugiwanga muzeeyi okutuukiriza ebigendera byaife by'okubona nga tuyamba ku muzeeyi. Emmere tujja oba tubaye tutoolanga ife bwe tunoonya obwaife. Obutontono lwe tufunye twama. Mutasinga mumugaire obuyambi obwo. Kwida kumufumbira nga bufumbire, nga muzeeyi alya, nga kiweire. Eyanziiza ino obuyambi obwo. Kabiri kyongero kye tusaba. Waawo wandiyenze tuyambe muzeeyi. Gaano muzeeyi ono. Bwe muli nti mumaze okutugemerako obuyambi buno obw'emmere, muzeeyi ono kati ensula n'embi. Ali mu nsula mbi. Buti twayenda kuno obwidandhabi oba tumutwaleku oba mu idwaliro bamukebereku tubone ki ekiri kusinga kumubuzaamu maani. Buti twayenda muzeeyi ono ife nga bwe tuliwo twidha twamulabiriraku twamufumbira ababula muzeeyi engeri yasula mu nnhumba yenka. Muzeeyi ono ife tutya okumulekera obutaala obwo kubanga tumulekera obutaala titwidhi oba asobola okwira engulu yakakyeyukya. Kale muzeeyi asulamu ki munzikiiza. Kale nekyayitira n'embeera endhoki ensanafu dhino okumuluma ng'aze akyali kwebonera yali munzikiiza atale giri eyali yenka. Aye nga bw'aba nga ali kuku mu kitangaala nsuubira amaiso galibe gabona asobola okuba ati dhino ki ensanafu dhiri kuningira aye aba mukirikiiza. Titugaana kumulekera kataala waire olw'embeera dhalimu tasobola kukunaania aidha kweyokya bweyokye. Okay, akasabuni kano kanabayambayamba kuku okwoza gano amaine galimu. Kasobola omuti gwa sabuni gusobola okubatambuza pakali. Engeri muzeeyi yali nti ali mu mbeera eyo weena nga y'oli kubona ngeri eyefukirafukira. Omuti gwa sabuni kunsuubira tunaakolesaaku bwa wiiki ibiri kubanga buli lunaku lwenda lwatoolamu ebintu ebyo oluisi kyanamwe akasabuni kaba kaliku byabairemu encumo bimutolanamu kyayenda neigwe mubite mu bindi kuba omusulo gwo guguna bubi ino aba agusuzeemu ni mu kayumba mwali timwingirika nga gugemye. Era bw'otaba wa mwoyo toingiramu kuba muba muli kuwuna bubi. Kale sabuni ayinza otwalaku ewiiki eibiri kuba tukyamukolesa mu kukeikereza. Kale eriyo omukyala aba kunsi dha kuliya eyo niyatwaire obuyambi buno aba mu America obw'emmere bambi mwebaze mukazi mulungi. Tweyanziza inho nyabo. Obuyambi bwebatuwaire bwonabwona butuuse, akawunga katuuse, omuceere gutuuse, sukaali waife atuuse, enyama etuuse, n'ebyokunhwa muzeeyi ni saagha eno ghebuli ali kunhwa. Tweyanziza inho. Waawo muzeeyi nze nkubweineku awalungi tiwawo nandiyenze okuba ghano paka aye ndibona nga Webale ino okukola buyambi. Obutume bwe bakutumye n'obutuusa. Okutuusa kuzibu. Eriyo abatatuusa. Ebaayo. Nga ti bibyo ole ake yatwalira gundi wabiroberaku. Ate omanya. Ayi banange muzeeyi. Bakuba yatwalira gundi kintu kyabulira mu ngira awo. Iwe omwoyo ogugwo gundi. Ogw'abandi gundi. Omwoyo gwange mulungi lungi muku. Mulungi lungi mugutuuse kye bakutumye. Katonda mulungi bambi ayongere okunungamya. Otereeze obutume. Mu byona byona kaitwa bana idini ekikuyambayamba ku mirimu gye tukola naddala emirimu gino egy'okuyamba abantu. Kuba ti kyangu ndi muvubuka zaala ndibeere nga akasente ako nkagulamu engaito enungi biki biki. Leka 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 yeigwe oli mwagula oti wa kanisa. Kale so muzeeyi ife tukubwaineku. Webale kuntuukiza buyambi bwange. Webale ne Katonda abakuume. Amina. Nze nansaba Katonda akuwonia ebikuluma akukuume. Aidha kumponia. Akukuume era akwongere obulamu osigale nga okabaawo okwo. Kuba osobola okuba nga tokola biki biki aye okubaawo okw'ensi, okubaawo okwo ku nsi kuno kukalina omugaso. Omuntu okuba n'omugaso kwogera bulungi. Nakusiima be bamuleetera. N'omukisa gwonka. Kale ife tujiire.